Ekiri mu ggwanga lya Iran kissa kinegula bannansi bali ku street beekalakaasa nga bagamba nti bakooye enfuga y'omukulembeze ayo Khamenei. Bagamba nti engeri ssente gy'enaabuuseemu ddala tekyayinza kusobozesa munnansi kweyagalira mu ggwanga lye. Intaneti ejiddwako. Donald Trump alabudde amagye mu ggwanga lino nti singa gabaako omwekalakaasi yenna gwe gatuusaako obulabe awatali kulonzalonza wakuvaayo bonnambiro akime omukulembeze w'eggwanga Khamenei amutwale mu ggwanga lya Amerika abitebye. Khamenei amwanukudde n'amugamba nti alekeraawo okukumanga omuliro mu beekalakaasi ave ku bitamukwatako abeere nnyo ku ggwanga erya Amerika kubanga lyakulembera talowooza nti akulembera nsi yonna. Breaking news mu mawulire ge tulinawo ekiri mu ggwanga lya Iran kisa kitokota. Abantu bali mu kwekalakasa kati ziweze ennaku 3 bali ku makubo baagala gavumenti eri mu buyinza eveeko mbwe naabudde ensimbi yaabwe tekyalina kyosobola kugula mu ssente yaabwe naabulukuse baagala eve mu buyinza egende. Gavumenti kyeyakoze yabaggyeko intaneti kati tebalina intaneti. Kakati Donald Trump yazzemu n'akatiiza n'agamba nti temugeza oba oli w'amagye oba oli musirikale ki n'okuba ku mwekalakasa ali mu kwekalakasa ku mirembe. Awo naffe tugenda kujja omukulembeze tugenda kukima direct tukuleete mu kooti ya Amerika obitebye. No ne president wa Iran yagambye temutukanga kanga tulekera okuma mu bantu omuliro ng'ogamba mbogenda kutukima simayo rutwali naye n'aboggola. Kakati gomanyi okwekalakaasa naye ng'okimanyi teri musirikale asobola kukubako teri w'amagye asobola kukubako kyekiri mu ggwanga lya Iran naye abantu bakutte wansi ne waggulu. Alright, Butere, breaking news, onaku lwaleero abadde mungi, amawulire gabadde mangi nnyo olunaku olwaleero, nnaku z'omwezi 7 omwezi gusooka gwennyini, omwezi ogwa January 2026. Breaking news tubadde na mungi nnyo, naye abadde yasigalidde ate nga of course w'amaanyi nnyo ba tiimu Russia, tiimu Iran, tiimu Israel, mwe abeetaaga okuwulira bino, naye naddala ba tiimu Iran of course bino bibanyumira nnyo. Breaking news ava mu ggwanga erya Iran, mawulire ga mirundi ebiri. Mawulire ga mirundi ebiri naye okuva mu kibuga ekikulu Tehran munda mu ggwanga erya Islamic Republic of Iran. Olunaku olwaleero abasajja aba Iran kooti ensukkulumu egeze maaso n'okubanga executinga basse balina gwe batirimbudde wabula nga bamulinkingisa ku kubanga akolagana n'Abaisirairi n'ekibiina kyabwe ekyo oba ekitongole kyabwe kya Mossad ekibaketta n'okubatuusa okutuuka okubatuuka mu byenda. Of course omwami ono bamuyita Ali Adestani. Ali Adestani oba babadde bamuyita Ali Adestani musajja munnansi w'eggwanga erya Iran abadde agenda mu maaso n'okubanga aketta ensi ye musajja mu Iran wabula ng'akolera abasajja ba Israeli. N'agamba okusinziira ku Director David Bania Ssentebe akulembera ekitongole oba intelligence eya Mossad yategeeza n'agamba yagamba abaana ba Mossad tebagenda kuva munda mu kibuga Tehran oba mu ggwanga erya Iran kuba bakyalina bye baagalayo. Twali tumanya alimba naye bwe bagamba nti bambega ba Israeli tekitegeeza nti baazaalibwa mu Israeli nti oba nti balina kuba Bayudaaya balina kuba baki basobola n'okukozesaako of course abamu nga woolaba of course abamu ababadde mu network ya Maduro basobodde okulya of course ku musimbi. Omwami ono Ali Adestani munnansi w'eggwanga erya Iran abadde akolagana n'Abaisirairi ne babanga bamuwa ku kasente abadde agaba sensitive intelligence photos oba information nga mulimu ebifaananyi nga mulimu videos nga mulimu n'ebintu bya bingi wabula nga information gyawa ekwatagana ku strategic positions munda mu ggwanga erya Iran. Era olaba nti Israeli bwe yajja okukuba mu lunaku ndowooza olutalo lw'ennaku 12 of course mwaka oguwedde wakati awo omwezi gwali gwa June Israeli yakubanga ku target n'akuba wali ogenda okuwulira kamanda akulembera drone unit kamanda agira what Chief of Staff Islamic Revolutionary Guard Corps IRGC omuli of course ba command okuva mu kibinje kya Quds Force yagenda maaso n'okubanga kugamba ngekola ebintu bingi naye nga abasajja batugambye
abasajja Abaisirairi abasajja Aba-Iran si Baisirairi batugambye ono omwami Ali Adestani bamurecruitinga online, abadde akola online ng'asasulwa online, badde bamusasula mu cryptocurrency ng'alina accounts zonna za online. Oba okitegeera bulungi, babadde bamuwa omusimbi nga accounts ze zonna za online, babadde bamusuubiza n'okumuwa visa egenda e Bungereza. N'esente zijja tuleetera obuzibu nga weewuunye eggwanga lye nga talyagala, wabula nga bamusuubiza. Abaisirairi bamugamba ffe tujja kwogera ne gavumenti ya Bungereza, visa tujja gireeta, oba onoobeera London, oba onoobeera Birmingham, oba onoogenda Canary Wharf, oba onoobeera mu Manchester, oba onoobeera luddawa, ojja gendera ddala maaso n'okubanga ofuna visa eyo. Of course tugenda gikuwa abasajja abo abugundu bwe bategeezezza Aba-Iran. So babadde of course bamulina, naye olunaku olwaleero ennaku z'omwezi nga 7 January 2026 kooti esazeewo omwami ono n'ateekebwa kalabba, bamu executinze olw'okulya mu nsi y'olukwe. Buli nno wowulira ekigambo okulya mu nsi olukwe, treachery, bw'owulira ekigambo kye bayita okulya mu nsi olukwe, kyonna kyekitegeeza olw'ebigendererwa byo n'otunda ensi. Of course n'olaba nga ebintu bitambula bwe bityo, naye ng'ebyo obizizza ku bbali. Era leero tubadde ne breaking news era ng'ava mu ggwanga erya Iran, the Islamic Republic of Iran, mu kibuga ekikulu Tehran. Waliwo era munnansi wa Iran, Aba-Iran oba bwavu bwe bubakozesa bino oba biki, omuntu bw'aba ayinamu akasente asobola okukola by'ayagala. Aba-Iran era waliwo munnansi w'eggwanga of course erya Iran gwe bakutte mu beekalakaasi. Kati na kino kitegeere, mu bantu abali mu kwekalakaasa munda mu Iran, Israeli yabayingiddemu dda, baagala kozesa mukisa nga bwe mbadde nga mbagamba bulijjo, baagala kuliira mu kavuyo, baagala kukola ki? Kuliira mu kavuyo. Of course bwe kubanga kwekalakasa, bwe kubanga kukola ki? Mulimu abantu abaagala okutuukirizaamu ebigendererwa byabwe. Kati ono omwami bagenze maaso n'okubanga bamukwata, ebimu ku bimukwasizza. Ekisooka batrackinze essimu ye through phone tracking, batrackinze essimu ye, communication channels, engeri gy'abadde akwasaganyamu ebyempuliziganya bye, bagenze maaso n'okuba nga bakigoberera, ate ng'alina ne accounts wabula nga zirinkinga ku foreign countries. Ezimu ku ezo olina eggwanga erya United States, olina eggwanga erya Bungereza, olina n'eggwanga erya Israeli. Balina omusimbi, abantu baavu, naye nga ebintu ebyo ebitambula. So ono tebannamusalira, tewaliwo final verdict, tebannaba kumusalira kiki ensonga nga ezigenda ogendera ddala mu maaso, naye nga Aba-Iran obwavu bulabika bungi. Leero balina gwe basse munnansi waabwe abegera Israeli, balina gwe bajjeyo omulala abegera Israeli, bateebereza okuba nga abegera Israeli. Of course okunoonyereza kugendera ddala mu maaso, investigations are ongoing, balabe ebintu nga ebitambula. Naye nakino kimanye nti mwebali abawera, mwebali abantu abakolera Israeli, of course abawera n'ebintu nga of course we bitambula. Accounts bamukutte nazo nga azina, alina bigadgets ebitategeerekeka. Ate ono omwami Ali Adestani gwe basse olunaku olwaleero, oba kooti gwesaliddewo Supreme Court ey'omunda mu ggwanga erya Iran mu kibuga ekikulu Tehran, abadde amanyi n'okusisinkana bambega ba Israeli abakolera munda mu ggwanga of course erya Iran, nga bamusasula akasimbi, visa ya America, visa ya Bungereza, of course n'ebintu ebirala. Mpozi ku update mu ggwanga erya Iran ku kwekalakaasa okwatandika ng'ennaku z'omwezi 28 omwezi ogwa Desemba awo nga tuva mu Christmas 2025. Sofa abantu abakafa barenjinga okuba nga bali wakati wa 26 27 paka ku bantu 31. Abo bo bakafiiridde mu Trump yagaana Ayatollah n'obukulembeze bwe, yabagamba temugeza ne mubakuba. Iran n'egamba olagira ngani Amerika bekalakaasa ewoga ne bakwatako wano, tulina okuzza mu mbeera nga tulina okuzza mu nteeko embeera nga weegenda maaso. Naye of course era akusinga kubyaga okutte Amerika ababe bekalakaasa nga jjayi mundu ng'atandika okubasabula. Embooka ekaaba mu Amerika, tubadde tubalaba wano mu California, tubadde tubalaba mu Georgia, tubadde tubaluddawa nga mu gundi eno mu masaza nga Illinois, masaza nga Michigan, babadde bagendera ddala mu maaso ng'embooka ekaaba.
webituuse ku Iran America agamba togeza n'okwata ku mbooko togeza abantu baleke beekalakaasi n'ogamba America ono of course oba ayagala ki naye nga ebyokwerinda munda mu ggwanga erya Iran baanukudde n'amaanyi abantu okukakana 25-26 nga bwe bafiiriddewo abantu abakwatiddwa bateeberezebwa okuba nga bali mu 1,200 of course n'okudda waggulu ate nga n'omuwendo gw'abo abafunye ku bisago abalumiziddwa waliwo ebisago ebiri mayina okusingira ddala nabo bagendera ddala okuba nga baweera kuno kwe kwekalakaasa okumu ku kusinga okuviira ddala since 2022-2023 kwaera beekalakaasaako naye kuno kwe kwekalakaasa kati koyinza okomparinga of course ku bintu nga webitambula munda mu ggwanga erya Iran ensonga nazikugamba byanfuna ne batandika bagamba ebyenfuna bitereere simanyi bigudde bikoze biki ne batandika oteekamu statements endala nti naye n'abatufuga bagende batufuza emyaka mingi ayatola okaddiye ayatola okuze ayatola otufuga bubi eddembe ly'abakyala biki omuntu takyalya ku mmere gy'ayagala abayizi tebakyasasula school fees oba tuition abantu emisolo gye giringa emisolo kyokka nga ne ssente yaabwe tebasobodde kubanga bagendera ddala maaso okuba nga babaako n'ekintu kye bakola okulaba nga ssente eyo ebaamu of course ebaamu amakulu nga we nakutegeeza nti Toman ye ssente y'eggwanga erya Iran oba gyoyinza okuyita currency ne waliyo currencies bbiri olinayo enda gye bayita real esinga okuzitowa ekitono nakuwa ekyokulabirako nti dola ya America emu ezitowa reals eza Iran eziri mu kakadde kamu n'emitwalo 40 then Toman emitwalo 14 so eggwanga eriri awo bwe watyo nga central bank oba government eremedde okusalawo ku currency gye balina okukozesa bayinza okugenda mu bya Bamugabe n'ebintu ebirala nga of course webigendera ddala maaso so eyo breaking news yebadde munda mu ggwanga erya Iran bagendera ddala maaso n'okuba nga bakyekalakaasa abantu Iran erina amasaza 30 amasaza agali mu 27 gasobodde okuba nga gekalakaasa ebitundu nga Esfahan ebitundu nga Iran simanyi Qom Shiraz n'ebitundu ebirala bingi nnyo ku Ramabad bagendera ddala maaso n'okuba nga beekalakaasa tubasabire tetumanyi biki binaavaayo naye waliwo abeesuuza okuliira mu kavuyo okuli eggwanga lya America n'eggwanga erya Israeli the Jewish state of Israel ate naddala ng'otegedde nti bano bennyini balina abantu mu bo abali mu kubabega so bwe binaba bibaluseewo biyinza obutaawuka mu lutalo olw'ennaku 12 nze Rodin the Spy katugira tulinda ebigenda okuva of course mu musango gwa Joel Ssenyonyi Leader of Opposition wamu n'ensonga nga zitambula ku side ya Nakawa West oba Nakawa Division West oba Nakawa West Division n'ebirala nga we bitambula ebakati emulanti Ssenyonyi bamugyeyo ezo biyinza okuba nga bijja kujja naye waliwo essuubi okuba nga omusango bayinza okugugoba n'ebirala bw'olaba bagukkiriza ng'omanya waliwo eyakitaddemu sente saagala kusukawo wano katulabe nga tufuna updates endala